These fools took themselves to court. These thieves, they took themselves to court. Radio Ntivik wali wali kubanga wachagoberera yona josinzira kubanga jyotulabira chokola cha mtawana nyogu atambula na fe kumukutu ogwa Radio Ntivik atanaba kubanga subscribing nnyongera kubera nga kutegeza nti kirira wansi awola bechigambo subscribe chikwateko kwata kade aka notification oberinga to missing ansonga yona omukuru amanyidwa nga Mathias Mpuuga ebintu no bigenda byongera okumono nekera gwe ampuliriza binonno oyinza okuwa irabye na ye omusajja yogolaba ayogedde bamwista honorable York Alion onno aina constituency jachikirira yengendo okugamba mudachika ezitali zewala kuwene bimukwata ke bitono tono omutegere ono nga yomu kubabaka bali aba tono tono abewayo banonga bamire nsanafu bonzo baita bamumira nsanafu banonga bagamba bano ba commissioner tugenda kufa nabo abasajja bavuddeyo ne bakizuula nti Mathias Mpuuga ne ba commissioner abalala bali abasatu okuli Prose akampulira Esther Foyochani ne Solomon Siruanyi betwala mu kkooti jukira banayuganda bavuddeyo mirundi mingi nga bagamba naye ddala ebibuuzo bibadde bingi nga byebuuzibwa ani eyatwala abantu bano mu kkooti era ani yakola ng'omujulizi era baali bawaabira ani mujulizi nno buvuddeyo nga Mathias Mpuuga na akabinja ke akaba commissioners bali abasatu betwala mu kkooti era kkooti yagenda okusala omusango kateri yadde omujulizi na bano bennyini ababaka okuli Theodo Ssekikubo York Alion bonna beekanga bwekanzi okera kumachanga bala ba kkooti enkulu esaze omusango mu favor eyabano ba commissioners atenga petition ye munjogera ye alaga nti zino zali nsonga za njawulo era ensonga za petition ne ensonga za kkooti tebirina webikwataganira enda kuwa eddoboozi lino obuliwulirize bulungi nnyo era nja kusaba ebigambo bino obiwe obudde eby'omubaka ono obitegere bulungi nnyo oluvannyuma nzije tubeere nga tetweyongerayo kampitireko wano katono nnyo nzije tweyongere omukutu gwa Radio Ntivik we bali kubanga okyagoberera. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amanya n'eddoboozi Haji Abdu omusomi weddwa nkola ku nsonga ez'enjawulo emirimu nga gikutataganyeko ebyenfuna byo nga bidobonkanye naye oba oli bweru wa ggwanga emirimu gijja kucankalanako ddamu kusomere ku dduwa kubeda nedda edduwa zaabaawo edduwa zisomibwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko ekusibyeko akanyaga nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano naye ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwako ku dduwa nankuteddeko n'akabaani allah ajja kukusaasira ajja kwanukula kuba ku nnamba yange y'essimu 0752 44 51 56 ne ku whatsapp kwendi mpereza obubaka nsobole okukuyamba. Assalamu alaikum warahmatullahi. They have started getting compromised by forces from this parliament. This ruling here, we call upon the Chief Justice to review it, whether it's genuine or not. These fools took themselves to court. These thieves, they took themselves to court, created their own case, and it was passed in their favor. This ruling has nothing to do with our petition. It has nothing to do with our petition. Our petition was on grounds provided by the rules of procedure of parliament, rule 110. And our petition has other grounds. We are not looking at the service award alone. We are looking at issues of misconduct. What are these issues? Commissioners giving themselves illegal trips with their spouses. Somebody is going away for a trip, benchmarking trip for 30 days, which is not there in actual sense. Illegal recruitments in this parliament, where the commissioners have their own relatives, sisters, brothers, husbands. These are all matters of misconduct. So our motion is still relevant. It must appear on the order paper. Nobody is going to fool us in this parliament. If you don't know to interpret the law, if you don't know how to interpret our petition, then you should hire machineries or lawyers to come and interpret for you. There is no way. This is uncalled for. Now, Parliament was adjourned last week to Tuesday tomorrow. The Speaker herself has written
referring tomorrow's parliament to be on 28th in Gulu, there is no regional parliamentary sitting that we are going to accept. It is theft. It is theft of taxpayers' money. It is theft of taxpayers' money. Which special message is going to be sent in Gulu that cannot be sent from this parliament here centrally? Nobody knows the budget. They are actually trying to account for already stolen money. If not, where is the budget for the regional parliaments? Everything is hidden. So we are telling you, Ugandans, reject it. Gulu will be a battlefield. Gulu will be a battlefield. We are calling upon Ugandans, the taxpayers, to come out and block that sitting. It is uncalled for. We are not in support of any regional parliamentary sitting. I call upon people in Mbarara to block it. People in Mbale should block it. People in Masaka, rise up and block it. Stealing of your money, taxpayers' money. All the sittings, those regional sittings, can be done from here in this parliament. It's just a matter of saying, on Tuesday, we shall deal with the matters of Northern Uganda. On Wednesday, we shall deal with the matters in the other paper of matters of what? Western Uganda, Mbarara. It is easy to give a day and deal with the matters of Mbale. I mean, Eastern, in Mbale, instead of going to Mbale. Why you move? Why spend money on accommodation? Why spend money on ABCD? Why give members allowance, extra money, to move to Gulu? For what? Ugandans, please, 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 wake up. Don't allow those regional parliamentary sittings. Don't, Ugandans, don't. It's too much. It is too much. You cannot do that. We are standing for our motion. We need a debate. Why is the speaker not being neutral? Why is Anita Among not neutral? Why is she trying to take sides? If all fails, we shall take her to court. We shall take the speaker Anita Among to court. We shall take her to court. What's the space? We are not giving up. We shall fight for the rights of Ugandans until the end in this parliament, this 11th parliament. Yes, ebigambo byomubaka oyo amanyiddwa nga Honorable Yoke Adria omubaka ono akiikirira constituency bagiyita Aringa County esangibwa mu district eya Yumbe gyasinziira naye nga tali yekka ayibe bana banku babaka abali mabega wa petition yoku petitioninga Mathias Mpuuga Solomon Sulwanyi ne banne bali abasatu ba commissioners kakati omubaka oyo amanyiddwa nga Yoke Honorable Yoke Alion Odria bwati bwagambye nti bano bafools betwala mu kooti kakati gwa abadde tannakitegeera osobola okubanga okitegedde mukutu gwa Region TV ebyambuuga kirabikanga si birungi jukire mabega kaawo Mathias Mpuuga abadde yakagezaako okubanga ayingira eggwanga erya United States of America era abantu badde beebuuza abadde ano naki abadde adduka ggwanga Uganda oba naye abadde ayina diiru zagenda okubanga akutulira mu ggwanga erya USA oluvannyuma ne bamutegeeza butereevu nti tokkirizibwa kubeera ng'olinnya mu ggwanga eryo era embeera bw'etyo bweyimiridde so kakati ensonga mugitegedde bulungi nnyo Mathias Mpuuga ye ne banne bali abana beetwala mu kkooti ne baba nga tebeewaabira era omusango ne gusalibwa mu nsalawo nga bw'owulidde omugamba Honorable Alion bw'ayogedde musajja yamambuka mu disitulikiti eya Yumbe era y'omu ku babaka abavuddeyo ne bawakanya kyebayise regional sittings nga bano bagamba kuno kwonoona bwonoonyi ssente ya miwamusolo n'ensonga endala ezifaanana bwe zityo bwe bali kubanga okyagoberera lina gyosinza okubanga gy'otulabira tuliziganye mu updates eziddako kubanga gonna tugenda mu maaso n'okubanga ate tugwa kuleetera.